بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Uruganda bebitibwa buli mukitibwa kye Allah subhanahu wa ta'ala kiyamwazika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga bulijjo tutandise n'okutendereza erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala, oyo nannyini buyinza era nannyini busobozi, eyatutonda n'atuteeka mu nsi n'aba nga yatukuutira okubanga tumusinza, kuba eyo y'ensonga era kyekigendererwa lwaki yatutonda n'atuteeka mu nsi, nga bw'atugamba mu aya gye tuddingana enkya n'eggulo nti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti teyatonda bantu n'amajinni okujjako ekigendererwa n'ensonga lwaki lwakubanga tumusinza. Allah subhanahu wa ta'ala tumuwanjagira atukumire ku bukkiriza era atutaase enkweza sitaani atuwe okubanga tumutya mu bukakafu bw'okumutya era tuleme kutuukibwako kufa okujjako nga tuli basiraamu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Tuzizaako okusabira w'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, oyo gwe yatutumira nga ye yajja n'obubaka obwo nga abwekwatako aba amaze okuwangula anti ajja kwesima kuno ku nsi ate ne ku lunaku lw'ensonga agenda kubeera nga ayingizibwa ejjana. Tuwanjagira Allah subhanahu wa ta'ala atuwa okubanga tukolera ku ebyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bye yajja nabyo tusobole okubeera mu beesiima kuno ku nsi ne ku lunaku lw'ensonga. Badu ba Allah bebitiibwa, tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogw'edduwa nga tukyali ku nsonga ey'okubiri mu muteeko ogw'okubiri ogw'edduwa nagwo oguliko omutwe ogugamba nti du'au al-mas'ala, edduwa ey'okusaba. Tusaba ani? Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Twalaba ebintu bingi nga bitulaga nti nno tetukkirizibwa kusaba kirala kyonna okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Ne tulaba nti nno omuntu akkirizibwa okusaba omuntu ekintu ekyo kyalinako obusobozi. Tokkirizibwa kusaba muntu yenna oba kitonde kyonna ekintu nga ekintu ekyo kyeyawulidde Allah subhanahu wa ta'ala yekka, nga ye yekka kirinako obusobozi. Ekyokulabirako kusaba mponya obulwadde, ekyokulabirako nkusaba ompe ezzadde, ekyokulabirako nkusaba ompe emmaali. Ebyo byonna kw'obikola n'obisaba atali Allah subhanahu wa ta'ala obeera okaafuwadde shirikun akbar, obeera ogasse ku Allah subhanahu wa ta'ala n'ekintu ekirala. Kati nga tugenda mu maaso olwaleero, Sheikh agamba nti no addu'a'u sha'nuhu 'azimun wa fadluhu kabirun. Edduwa, ensonga ezikwatagana n'edduwa, embeera ezikwatagana n'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala mazima zo nnene, era n'enkizo n'obulungi obuli mu kusaba Allah subhanahu wa ta'ala nabwo bunene buyitirivu. Wababun yatahassalu minhu almu'minu ala sa'adati dunya wal akhirah. Atenga mulyango ogwo omuddu abeera agukutte, abeera agenda kufuna omuddu omukkiriza yenna abeera akutte omulyango gw'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala n'aguggula bw'ati
aba agenda kufuna okwesiima kuno ku nsi ne ku lunaku lw'enkomerero. Wama adhalika fakathirun minan nasi yaghfulu an hadha albaabe. Agamba nti nabwe kityo nno abasinga obungi mu bantu balagajjalira omulyango guno. Sheikh agamba nti ensonga eyo erimu ebintu ebiwera. Ekisooka, awalan fa fi kitaabi rabbina, ebigambo Allah subhanahu wa ta'ala amateeka ge yatuwa oba ebigambo bye yayogera mu Qur'ani nga bikwatagana ku kusaba. Fa fi kitaabi rabbina, mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh yateekulamu wano emiteeko. Ensonga eyo seka agiteekulamu emiteeko ebiri. Awalan fi kitaabi rabbina wa thaniyan ate umuteeko ogwokubiri wakad jaati al ahadithu an nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'muru bid-du'a'i wa tahuthu alayhi. Ahadisi nyingi ezajja okuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam nga atulagira okuba nga twekwata ku kusaba Allah subhanahu wa ta'ala era n'okutukuutira wa tahuthu alayhi n'okuba nga atukuutira okuba nti twenywereza ku kusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Kati mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu Qur'ani mu surati al-Baqara aya 18 Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti wa idha sa'alaka ibadi anni, abaddu bange, agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam, abaddu bange baba bakubuuzizza ebinkwatako fa inni qarib, bagambe nno nti nze ndi kumpi nnyo. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, nyanukula omukowooze, nyanukula okusaba oli yenna abeera nkowodde, nyanukula okukoola kwe. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Bagambe nno tebakomaawo, bagambe nti falyastajibu li, banyanukule bateeke mu nkola ebye mbalagira okukola, babeere bagonvu gyendi. Bwe banaakola ekyo, waliyu'minu bi, n'okunzikiriza ne banzikiriza, abaddu abo bagambe nti la'allahum yarshudun, abaddu abo bajja kubeera nga baluŋŋamizibwa, bajja kubeera nga baluŋŋama. Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti la'allahum, oba oliawo la'allahum, ebya Allah subhanahu wa ta'ala abeera tasaagamu busaazi. Nedda n'akamu n'akeddagala muddu wa Allah. Teekayo amagezi, teekayo obwongo. Allah subhanahu wa ta'ala yadda akozesezza ebigambo ebyo nti la'allahum yarshudun, naye ng'ekituufu kiri nti oyagala toyagala, bw'onokkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'oyanukula omulanga gwakkoowodde nagwo, n'okkiriza n'obeera omukkiriza owannamaddala, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kukuluŋŋamya era ajja kukukuumira ku buluŋŋamu. Aya eyo okumanya nga nkulu, surati al-Baqara 186, Allah subhanahu wa ta'ala yali ayogera ku kusiiba. Allah subhanahu wa ta'ala yali ayogera ku kusiiba n'akuyimiriza, kuba aya ey'185 egamba nti shahru ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kati ayogera ku kusiiba. Kati bwe yamaliriza aya eyo n'alyoka atandika aya eno, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, abaddu bange baba bakubuuziza bagambe nti nze ndi kumpi nnyo nabo. Kati bwe yamaliriza aya eyo n'addayo era kusiiba, uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamaliriza okwogera aya eno ekwatagana ku kusaba, n'addayo kubikwatagana ku kusiiba, n'agamba nti nno mukkiriziddwa okuba nga mwegatta ne bakyala bammwe ebiseera ebyekiro awamu n'okuba nga muli mu kusiiba ebiseera eby'emisana, naye ebiseera ebyekiro mukkiriziddwa okuba nga muyingira eri bakyala bammwe. Allah subhanahu wa ta'ala lwaki yayimiriza ku kusiiba mu aya ez'okusiiba wakati awo n'ateekawo aya eno? Kitegeeza nti ensonga eno nkulu. Omwezi gwa Ramadani mwezi gwa kusaba.
mwezi gwa kulajanira Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi gwa kulijja shaitani ku njegere, mwezi gwa kukola birungi, mwezi gwa kuggala miryango gya muliro, mwezi gwa kugulawo miryango gya jjana. Nolwekyo Allah subhanahu wa ta'ala abagamba nti muyitirize okubanga mumukowoola nga mumulajanira abeere nga abasonyiwa ebyo bye mukulembeza okukola. Nolwekyo baddu ba Allah, Surat al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala atukowoola okuba nti nno tumulajanira, tubeere nga twanukula omulanga, tukkiriza ebyo byaba atugambye, tubeere abasiraamu abannamaddala, twanukula omulanga, tukkiriza ebyo byagamba, tubeere abasiraamu abannamaddala. Allah subhanahu wa ta'ala ekyo bye tunakikola ajja tuteeka ku buluŋŋamu era ajja tukuumira ku buluŋŋamu. Surat al-Baqara aya 186. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba mu aya endala nti waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, omulezi wammwe abagamba nti munkowoole nja kubaanukula. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti tumukowoole ajja kutwanukula. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba okutulaga obukulu bw'ensonga aya ntwagira bakemabega okukukakasiza ddala nti nno okusaba ibada, kuba nabbi sasama yagamba nti addu'a'u huwa al-ibada, eddu'a kuba kusaba. N'agamba nti nno waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, omulezi wammwe abagamba nti mumukowoole ajja kubaanukula. Kyeki tuleetera okukakasiza ddala nti nno okusinza ibada. Allah subhanahu wa ta'ala agenda maaso mu aya yemu yeeyo n'agamba nti innal ladhina yastakbiruna an ibadati, oyo yenna eyeekuluntaliza ku kunsinza ne yeesuulamu akambayaaya n'agamba nti nze sikyasaba neebaza bwebaza, n'ogaana okumusaba. Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti sayadkhuluna jahannama dakhirin, ngenda kubayingiza omuliro jahannama. Abo bonna abeekuluntaza ne bagaana okunsaba, ngenda kubayingiza omuliro jahannama, naye ng'ekyennaku bagenda kubanga bonna baswalukuse. Surat Ghafir aya ya 6. Nolwekyo baddu ba Allah, teeka si byakyeyagalire, oteekwa buteekwa okubanga osaba Allah subhanahu wa ta'ala mu buli mbeera. Ewuwe gy'olina okuddukira, teri ajja kutaasa bizibu byo, teri ajja kwongeza riziki, teri ajja kuwugula, teri ajja kuwugulira bizibu bibadde bijja kutuukako okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Nolwekyo muddu wa Allah, leka kwekuluntaza, wekkakkanye oli muddu. Omuddu bamusalirawo obusalizi, taina freedom ya kwesalirawo kasita obeera muddu. Allah subhanahu wa ta'ala ye nannyini ffe, ye yatutonda n'atuteeka mu nsi, n'atuteekako amateeka n'ebiragiro, ng'ekigendeerwa ki? Tukolerere ennyumba ey'emirembe ku lunaku lw'enkomerero, oba tukolerere ennyumba ey'okubonaabona. The choice is there on the table for you. Bw'oba oyagala, kola ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallam byakwagaza, kola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakulagidde, then ekyo bw'onookikola ojja kuba ovudde mu kategole y'abo abeekuluntaza, kuba ojja kubeera ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala. Teriyo muddu atalina bizibu, teriyo muddu atalina bwetaavu. Obwetaavu buli eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ye nannyini kubumalawo, ye nannyini kuwa riziki, ye nannyini kusuusa ndwadde, ye nannyini gaba luzaalo. Kati gwe ne bw'onookola otya? Allah subhanahu wa ta'ala oyagala toyagala olina okuyita mu mikono gye. Bw'oneekuluntaza akugambye nti sayadkhuluna jahannama dakhirin, ajja kuyingiza omuliro jahannama. Naye nkukakasa togenda kwagala mbeera eyo, togenda kwagala mbeera eyo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala w'ekisa ekingi atutaase omuliro jahannama, tumuwanjagira atutaase tuleme okubeera mu abo abeekuluntaliza ku Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba mu aya endala, fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-diina walau kariha al-kafirun. Mulajanire Allah subhanahu wa ta'ala, mubeerenga mumusaba. Fad'u Allaha,
musabe Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisina lahu ddin nga nammwe nniya zammwe muzirongoosezza nga mukakasiza ddala nti teriyo agenda bamalira bizibu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala, teriyo alina bufuzi mu mukono gwe okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala, teriyo agaba riziki okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. fad'u llaha mukhlisina lahu ddiina, mulajanire Allah subhanahu wa ta'ala mubeerenga mumusaba mukhlisina lahu ddiin nga mulongoose nniya zammwe nga mukola ku lulwe yekka, walau kariha alkafirun, newankubadde nga abakafiiri bakitamwa tebaagalira ddala kuwulira nga mwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe. N'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala akugambye nti wadde bakitamwa gwe ebyo tobifaako, genda mu maaso na kukola ekyo Allah subhanahu wa ta'ala omulezi wo kyakulagidde. baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala atwagala nnyo, atugambye nti fad'u llaha mukhlisina lahu ddiina walau kariha alkafirun, wadde abakafiiri bakitamwa, wadde tebakyagala, tebalina kyakkola, leka kibadugude, leka kibalume, gwe ng'oli mu kusanyusa Allah omulezi wo anti omwawudde. Oyo tawhidi, kubanga okakasa nti teri yajja kumalira bizibu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala yekka mu bwomu bwe, oyo tawhidi omwawudde. N'olwekyo baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala atulagidde tubeere nga tulongoose enniya zaffe nga tusaba ye yekka, nga tukakasa nti ye nannyini kumala nsonga. Eyo aya eri mu surati Ghafir aya ya 14. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba, id'u rabbakum tadarru'an wa khufiya, musabe omulezi wammwe nga mwenna muli bawombeefu, mwenna mwewombeese nga mulina humility, wa khufiya nga mwenna mukugamba mukyama, musabe Allah subhanahu wa ta'ala mukyama nga mwenna mwewombeese. innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah subhanahu wa ta'ala mazima tayagalira ddala balumbaganyi. Allah subhanahu wa ta'ala tayagalira ddala balumbaganyi. wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Allah subhanahu wa ta'ala agenda maaso n'atugamba nti temugezaako okwonoona mu nsi, temugezaako okwonoona mu nsi oluvannyuma lw'okuba nti ensi eno erongooseddwa. Abantu baawula Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala tebakyamugattako. Kati Allah subhanahu wa ta'ala ensi emaze okulongoosebwa agamba nti nno wala tufsidu fil ardi, temwonoona mu nsi ba'da islahiha, ng'emaze okulongoosebwa, emaze okusunsulibwa, n'olwekyo temwonoonanga mu nsi. Agamba nti wad'uuhu khawfan wa tamaa, oyo nannyini arushi Allah subhanahu wa ta'ala, nannyini buyinza era nannyini matendo, akugambye nti wad'uuhu, kale beeranga omusaba, beeranga omukoowoola, khawfan wa tamaan, nga wenna ojjudde okutya ate ng'olina n'essuubi. You have hope in Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo beeranga omusaba, wenna nga weewombeese, wekkakkanyiza, khawfan ng'ojjudde okutya, wa tamaa ate ng'olina essuubi. Lwaki obeera n'okutya? Anti Allah subhanahu wa ta'ala emirimu gino gy'okola bw'aba tagikkiriza, then oli mu kufaafaaganirwa, ate lwaki tubeera ne hope? Lwa nsonga nti Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba akkiriza byonna bye tuliko, then kitegeeza nti tugenda kubeera mu abo abeesiimye. Olunaku lumu Nabbi sasama agenda okukyagira omusiraamu yali alwadde, n'amubuuza nti owulira otya? N'amugamba nti nno khawfun, mpuliramu okutya, ate era mpuliramu essuubi. Kati Nabbi sasama n'agamba nti teriyo muddu abeera mu mbeera eyo gy'olimu, amakulu embeera eyo y'obulwadde, okuggyako nga Allah subhanahu wa ta'ala amuwa ekyo ky'abeera asuubirira, nakyo kyekiruwa? Kyekirungi. Ekirungi kino Allah subhanahu wa ta'ala kyakuwa. inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, mazima ddala okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuli kumpi nnyo eri abo abalongoosa mu ddiini. Mazima ddala okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala qaribun, kuli kumpi nnyo minal muhsinin,
kuli kumpi nnyo n'oyo omuntu alongoosa mu nsi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baduba Allah b'ebitiibwa, eyo surati Araf aya 5:6 mulimu ebyokuyiga bingi, mulimu okusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Wenna nga weewombeese, lwaki weewombeeka okakasiza ddala nti ono gwensaba ye Allah subhanahu wa ta'ala, ono gwensaba ye Allah subhanahu wa ta'ala, kabaka w'ebitonde byonna, kabaka w'abakabaka, ye nannyini buyinza, ye nannyini kulamula. Innahu la yuhibbu al-mu'tadin. Ate Allah subhanahu wa ta'ala oyo ayogerwako tayagalira ddala bantu balumbaganyi, tayagalira ddala bantu balumbaganyi. Nolwekyo baduba Allah tulina okubanga tuyitiriza nnyo okubanga tutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okubanga tumulajanira abeere nga atutaasa obanga atuwa ebyo bye tubeera twagala. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Suratul Araf aya 5:6. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba, huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uuhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu Qur'an surati Ghafir again aya 5 n'agamba nti huwa al-hayyu, oyo Allah subhanahu wa ta'ala mulamu, la ilaha illa huwa, teri yasinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa okujjako Allah subhanahu wa ta'ala, oyo mulamu. Huwa al-hayyu, mulamu, la ilaha illa huwa, teri yasinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa okujjako Allahu subhanahu wa ta'ala. Agamba nti nno fad'uuhu mukhlisina lahu ad-diina, n'olwekyo mumusabe, naye ng'okusaba kwammwe muyina okubanga mulongoosa nga musaba nga mutya Allah subhanahu wa ta'ala mu bukakafu bw'okumutya, era nga mulongoosa mulongoosa ku lulwe, buli konna ke mukola nga mukakola ku lulwe yekka. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti alhamdulillahi rabbil alamin, amatendo gonna ga Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin, omulezi w'ebitonde byonna, amatendo gonna gage. N'olwekyo baduba Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'atugambye mu surati Ghafir aya 6:5. Baduba Allah aya nyingi nnyo ziweera ddala ezogera ku kusaba Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayogera ku kusaba. Ezo ezimu ku ezo Allah subhanahu wa ta'ala ng'atulagira okusaba. Baduba Allah okusaba kuno okulaajana kwe tumulaajanira Allah subhanahu wa ta'ala tekuyina kye kumugasa. Okulaajana kuno n'okusaba kwe tumusaba tekuyina kye kumugasa, tekuyina kye kumugasa, wabula obulungi bwonna budde eri ffe abaddu. Nabbi sallallahu yagamba, yaqulu sallallahu alaihi wasallama fima yarwihi an rabbihi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama atunyumiza ngajja ku Allah subhanahu wa ta'ala eno hadisi al-Qudus agamba nti ya ibadi, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti ya ibadi, abayi abaddu bange, law anna awwalakum wa akhirakum, bwoddira omuddu eyasookera ddala kutuukira ddala ku muddu ow'enkomerero, wa insaakum wa jinnakum, mu bantu ne mu majinni, qaamu fi sa'idi wahidin, abantu bonna okuva ku muntu akulembedde jjajjaffe Adamu okutuuka kwasemberayo ddala, bonna n'obakuŋŋaanya n'obateeka mu lusenyi lumu, n'amajinni gaakwo nago n'ogakuŋŋaanya, kuba tumanyi bungi bwago, naye gonna n'ogakuŋŋaanya n'ogateeka mu lusenyi lumu. Allah subhanahu wa ta'ala aga nti fasa'aluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu. Agamba Allah subhanahu wa ta'ala nti abaddu abo fasa'aluni, ne bansaba, buli omu n'ansaba kyayagala. Allah agamba nti nno fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, buli muddu yenna, buli muntu yenna asabye kyasaba nkimuwa.
naye wuliriza Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno ma naqasa dhalika mimma indi. Allahu akbar. Agambye nti ma naqasa dhalika mimma indi, nze ku by'obugagga bye nnina tewaliwo kinkendeerako wadde illa kama yankusu almikhyatu idha udkhila albahra. Allahu akbar. Agamba nti ekimukenderako Allahu subhanahu wa ta'ala, ekimukenderako mu ebyo ebimukenderako ng'abaddu bano okuva kwatandika okutuuka kwasembayo nga bonna bateereddwa mu lusenyi lwe lumu, buli omu n'asaba ky'ayagala, Allah subhanahu wa ta'ala n'akimuwa. Agamba nti nno talina kyakendeerako. Ono wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala talina kyakendeerako. Ma naqasa dhalika mimma indi, talina kyakendeerako ku ebyo eby'obugagga by'alina, illa kama yankus, okujjako nga bw'oddira almikhyatu idha udkhila albahra, n'oddira empiso n'oginnyika mu mazzi, n'oginnyika mu nnyanja ennene, empiso eyo n'oginnyikamu n'ogita, n'oginnyika mu mazzi bw'oti n'ogijjayo. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti otuzza otwo otugirako, mpozi keeko kayinza okuba ng'akendeddeko, naawe okubamu akafaananyi. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala mugagga, ayina buli kimu. Atugambye nti buli kye twagala tumusabe. Daba abaddu bano bonna okuva kweyasooka okutuuka kwasembayo nga bali mu lusozi, nga bali mu lusenyi lumu bwe bati, buli omu n'asaba ky'ayagala. Gwe katandika okufumiitiriza kikyoyagala, gwe nga gwe n'okisaba, Allah subhanahu wa ta'ala n'akikuwa, n'okisaba n'akikuwa, n'omulala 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 mpaka bonna lwe baggwayo. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno talina kyakendera ku buyaabugagga bwe, okujjako nga bw'olaba almikhyatu idha udkhila albahara, nga bw'olaba empiso n'ogiteeka mu mazzi bw'oti n'ogijjamu otwo otutonde otugirako, byebyo kyekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyayinza okuba nga kyakendeddeko ku by'obugagga. Kale naawe kubamu ekifaananyi, empiso eno gitadde mu nnyanja, ennyanja y'enkanawa, erimu amazzi g'enkanawa. Kati ddira otuzzi tuno tugidde ku mpiso eno and compare with the rest of the water. Obwe bugagga bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati lwaki ogaana okumulaajanira? Lwaki ogaana okumusaba? Obulungi onoobujjawa nga everything riziki, bantu kuyisa bulungi, onooyogera ki onooleka ki? Byonna Allah subhanahu wa ta'ala yennannyini buyinza ku byo. N'olwekyo baddu ba Allah, ehadisi likudusi eri mu kitabo kya Imaamu Muslimu ku nnamba 2557. Nsuubira tugenda kukoma wano olwaleero nga tulabye aya ezo nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'azisengeka mu Qur'ani. Sheikh yazituleetera wano okutulaga nti abantu balagajjalira nnyo ne bateefeerayo okuggulawo emiryango egijjudde obulungi. Atugambye waggulu eri ku ntandikwa nti wabaabun yatahassalu minhu almu'minu ala saadati dunya wal akhirah, miryango egijjudde obulungi, emiryango egijja okufunyisa omukkiriza bw'anaaba agyekutteko obulamu obweyagaza kuno ku nsi ne ku lunaku lw'enkomerero. Naye abantu bangi bagayaalirira omulyango guno. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ateekemu abo abanaabeera nga bamujjukira, nga bamulaajanira, nga bamukoowoola enkya n'eggulo. Tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala otuwangaaze ng'otuwangaaliza mu bulamu obujjudde okukola emirimu emirungi egy'okkiriza era gy'oyagala. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Baddu ba Allah, neekubira omulanga nze kennyini nammwe baganda bange nti tuve mu kulagajjalira okulaajanira Allah n'okumusaba. Ebizibu tuyina ntoko, obwetaavu tuyina bungi, n'olwekyo beera ng'olaajanira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kwanukula, ajja kuwa ekyo ky'oyagala, ajja kuteerawo obufulumiro ku buli nsonga.
barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nolwekyo baddu ba Allah katukomaawo nga tulabye aya ezo, mpozi ntulabayo ne hadisi al-Qudusi nga ku mulundi ogujja tujja kutandikira ku pointi ya seeka yaita n'agamba nti wakad jaati al-ahadithu an nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'muru bid-du'a'i wa tahuthu alayhi. Awo tujja kutandikira tulabe ezimu ku ahadithi ennungi ennyo ezijjudde omugaso ezoogera ku kusaba. Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba tuwangaziza ebyo bye tugenda okulaba next week insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.